Urban Today, brought to you by Metropolitan International University. We offer postgraduate diplomas, bachelor's degree, diploma, certificate programs, weekend, day and evening. Registrations in progress at our campuses. Welcome back. You're still watching Urban Today. My name is Lynn Komjisha, and we have been looking at what is happening actually elsewhere. Now, I have Seka Njako here, Seka Njako Henry, and of course Lydia, and we are still discussing a whole lot of things. But now, Dina Nalbega, our colleague, is in the field. She's going to be in Nakawa alongside Semugenyi Siraje. So they're going to tell us what's happening in Nakawa today morning. Dina, are you there? But we're going to sort that in just a bit. So now she's going to be there with Siraje Semgenyi, and they'll be taking us through today's Buke Day. But away from that, they also talk to some people. Since we're still in a short period, as it ends, we need to know what's going on. Dina, are you there? Oh yes, I am. Olin, it's a very beautiful morning, and we are so blessed to have such a good weather. Semugenyi Siraje and I are in Nakawa. We are right at the junction where you have Chitintale, Luzira traffic flowing into town. We are at the junction where you have Nakawa, Ntinda, Chambogo, Boyogerere, and all those other villages flowing into town. But it's a very beautiful weather. We are so glad for our country, and I am so glad for the traffic. It's flowing really, really well. I have the officers right behind me. We've had a little chit chat on what is bound to happen in a few hours to come, and they have confirmed that we should not expect any bumper to bumper traffic, because they are doing all that they can to make sure that the traffic flows steady all throughout the day. But we should not forget that we are here to review the best daily book a day, a paper for the people, a paper that tackles issues for the people. So my colleague Semugenyi Siraje Munasingo is going to tell you everything about this place. I don't know if I am in Chadondo or Singo or Busiro, but he knows. So he's going to tell you where we are. I know that we are in Nakawa. We have the Nakawa market right behind us, and he's going to review Bukede, and we shall talk to the people. We want to know what the people think about the headlines, the things that have made headlines today. So Semugenyi. Yes. Mutabani wa mulimi. Take them away. Okay, welcome aboard. We are moto katu simbula, we banyonyi, welcome aboard. Anze munasingo Semugenyi Siraje mwana wa mulimi. Anja kwagala mukama wange gwendi naye deo atunuzeko wali kamera alengeze abantu anti wetuli wano Nakawa webakolera makesi mulengera bulungi nye bintu ebigenda maso nokubera nga bitambula emabega oke katale ke Nakawa ate tukyukane tujiza wano kamera yafe omulungi agenda maso nokubera ngo tulaba live Urban Today. This is linekubo liva ejinja nga lidda e Kampala. So ngateno lyerigenda Luzira Chitintale Bugolobi kati gomuzi we misango lino lyerigenda gye bajja okusibira. Kakati bwe tubanga tuvuddeyo eyo ninjagala nkutwale buterevu nnyo mu lupapula lwo oluganzi olwa Bukedde. Nga bawulira amaloboozi mangi asaidi wano nyinawo afande agenda maaso n'okubeera nga guidinga ebyentambula esobole okubeera ng'ebitambula bukwaku. Dakiika entonotono ezise mabega tulabye nti ebyentambula bibadde biri yaddeko naye kati biri aboolyawo kati zigenda ne zikwata ne zimala ne ziita. Then embeera y'obudde eryawo yakiddedde nkakasa nti obudde buno akasana kandibadde kavuddeyo naye nga wekata nakubeera nkavaayo kabonero akalaga nti eno message enkulu gy'oteekeddwa okubeera nga weesigamako gwayingira ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala okujja nga weetegese ng'okimanyi nti kwerinda sibuti etambula egaludde ensanafu. Kale katugende mu Bukedde. Amawulire agabukedde nga wafulwe olunaku olwaleero
nengera nga bagamba nti ogwa Bobi Wine gutandise na bugumu bye bitandikiddemu mulungi atulaba amacyago onako olwaleero mukisa muntu alina obujulizi bwaleese abuwadde ekyagulanye senta Bobi Wine okusobola okubeera nga bamwamula yoli kakuta mu 70 buhabulwa mu ntebe ne bagamba nti ekibiina ekyokuna n'ekyokutaano study materials nabyo babikuleetedde kakati waliwo ne gwe bakutte nga naye atabula akalulu k'abavubuka so nga n'abakugu balabudde ku ky'okugulawo amasomero oba ekyokulwawo okugulawo amasomero anaw mukolo gwaffe ogwayiya ssente ku peji ey'okubiri batubuulidde nti waliwo abakola ebibokisi bokisi zino ze bakola bazifunamu ensimbi mpitirivu naye nga buli bokisi bagitunda 229 ne bafuna omudidi gw'ensimbi lwaki tewesomera ku mboozi eno naba butyawe osobola okubeera ng'okyusa obulamu bwo kakati okulonda kw'abavubuka batubuulidde nti nokubaddemu ekikonde kiri ekyabawu kibadde kyamaanyi nnyo era engumi yasekebbuse byabadde luddawa ndabako kasayini ka New Vision Digital Experience ogenda kakirikingako olabe sitole eno ate ogyesomere edi mutwe saako nubianiri oba buken ali abatubuulidde nti ne bannabo abalala baleeteddwa mu kkooti akongezi k'onaku olw'eggulo ku mukolo gw'okusatu bukedde atuwaza ekifaananyi kya edi mutwe nga bamusazeeko amalevu gafaanana ngaaga Alexander Lacazette Owaseno kakati watubuulya nti bano bagenze obbaleeta ng'enviiri zibamweddeko ekirala neekiri wano ky'oyinza okubeera nga wetaaga okwerabirako ye mwana omuwala namwanje eyaleeteddwa ng'asuddwa busituwa mu kkooti so nga amutwala atambula byonna byonna ogenda kusoma bukeddewo olunaku olwaleero obyetegereze batubidde nti ogwa Bobi Wine gutandise na bugumu batuwaze wano ebitabo ebisirako ku byamunnamateeka Godfrey Male Mabirizi byatwala mu kkooti ng'abitise mu kamotoka akayongeza ne bano ebino babikutte bagamba nti birimu obujulizi obw'enkunala bwe bamaze okuŋŋaanya obugenda okutwazisa Simon Byabakama saako neyoliti buhabula mu 7 mu kkooti basobola okubeera ng'obaoli abasazamu okulonda biibino byonna babikuleetedde abakugu batubulidde ku by'okulwawo okuggulawo amasomero kyekigenda okubeera nga kikolebwa era bikye bigenda okubeera nga bituukawo ng'amasomero galuddewo okubeera nga gaggulwawo so mabukedde ekyawunaku olwayo ndengedde wano omukugu Mike Kironde Yusufu Nsubuga saako ne FX Rubanga nga balina bye bannyonnyola ogenda kusoma emboozi zaabwe mubukedde olunaku olwaleero ojja kusobola okubeera ng'obitegeera emaali ya bisaka ono gwe mbabulyako mu pulogulaamu ya golokoka buli lunaku mbwe ebizadde bannamwandu batandise dde okufunya nakakonko ne zimanti sitayiro batandise obbirwanira nga ne bamulekwa nabo bali oko bajjeyo zitayiki baagala kulwanira byabugagga byabugagga ki wagenda kulaba ennyumba eyazimbibwa amatiri bona ng'esaasanyiziddwako biliyoni za Uganda 10 esigaddawo tayo teri kuddamu kugisalimbiramu anti Katonda bisaka eyafudde mwe bamuganzise kale byewuunyisawa ne Katonda bamuziika kale ffe katuyinde waffe ow'omuggulu Russia eya Vladimir Putin ensi ekwata ekyokubiri mu maanyi ag'amagye kyetuyita global super power rankings Russia batubulidde nti Vladimir Putin agikulembera ali mukatu ali ku bunkenke ng'eyabuulirewo olugambo anti yakwata omusajja ayitibwa Alexander oba Alex Navalny ali kudovuganya gavumenti n'amuteeka mu mbuzi ekogga gye basibira kibuka omumbaale eno si birungi ebiriyo kubanga bannansi batandise okubeera nga bayiwa ku nguudo 242/10 munda mu ggwanga era Russia bukedde yatubuulidde beeye ku nguudo beekalakaasa baagala waakiri Alex Navalny ateebwe nsereko ono ye Ivan Nsereko Evans Nsereko yawangudde akalu mitundu ebyemakindye atubuulidde emyaka 35 gyokka gy'alina nsooka genda wa Haji Hussein Kyanjo ambuulire ampe obukodyo bwe ŋŋenda okubeera nga neeyambisa mu paalamenti ya kuno anaakikola atya mukanyumira akamanyo mbakawo soma bukeddewo olunaku olwali ogenda kubeera ng'obitegeera bukedde era yatubuulidde mu ssero zaffe ze tugenderako ez'okulondoola eza Democratic Governance Facility batubuulidde nti engeri poliisi ewadde ebiragiro ebikakali ku kuwamba abantu biragiro ki bino baba ne bakuteereddewo ne Meja General Keki nebamukuteerawo soma bukeddewo olunaku olwaleero osobole okubeera ng'omutegeera ebisomesebwa abayizi mu ebiri bulungi nnyo ekibiina ekyokuna n'ekyokutaano so ng'omuko gwa ssenga bukedde nantagwa bwomi agukuteereddemu lengerayo batubuulidde nti abanoonya baabano bagambye nti twagala abakyala abalagavu betunaalaga omukwano naye ate era bukedde n'atubuulira nti
abasajja waddenga mwagala omukwano muteekeddwa okubeera nga mumanya nti olina okujja ng'ozitowensawo banjagalanga bwendi temwetaagibwa biri mu bukedde olunaku olwaleero mutabani wa katatumba wuno wamukulaze wano engeri gye yasuze mu kkomera bigenda kubeera bitya kaakati nno ekitala gye yasuze olw'ebbanja n'abagagga bulijjo bababanja ne basula mu mbuzi ekogga somabukedde obitegeere nga n'owa nnupu wuno atubulidde nti bagenda kubasingira mu kkooti ani agambye owa NRM Justin Kasule Lumumba yatubulidde nti bagenda basingira mu kkooti agaano nawali nago mwegali enkumbi terimba naye nago mwegali bulungi nnyo byonna somabukedde olunaku olwayogenda bitegeera kaakati nno mu byemizannyo asena etubulidde nti Bukayo Saka keyawonye agenda kutta abawolovuzi yegatte ku lwakazate bate omuntu byonna biri mu bukedde olunaku olwaleero nga nfundikira bukedde olunaku olwaleero tugendeko muke bayita inspiration talk nga bulijjo tukakoledde wano ku luguudo live Nakawa olunaku olwaleero tugende n'enjogera egamba nti ekirevu beere oba ebbeere kirevu si buli akirina nti azaala si buli alina ebbeere nti azaala era si buli alina ekirevu nti naye asobola abeera musajja wegendereze nnyo abantu b'owangala nabo oyinza okumulaba ng'olowooza nti yamalayo oba ebintu bimutambula bulungi ku saidi ye naye nga musajja atoba mukazi wattu gaakaba gaakomba weekube mutoki oyo omuntu gw'ogamba nti ali bulungi enky oyinza okusanga nga yali obubi yakaaba n'okusinga nga bwe tugamba nti kitalo mabeere n'omugumba agamera si buli musajja alina ekirevu nti azaala zese mugenyi sajja munasingo njagala kuzaayo ewoono saagala nkongoole agire nga ate akutwala mu mbeera endala tugenda kubeera nga twegatta ku bantu very soon batubuulire ku mbeera yakalunga we kagenda mu maaso n'okubeera nga katambula mu ggwanga naye sikongoola naawe obadde okongola n'ekirevu oba watiwati byonna ebyebbeera byonna mbadde sikongola mbadde kuliriza but anyway thank you dear viewers we are still at Nakawa the Nakawa junction and I am fast to tell you what the weather is and it's a very beautiful morning the sun is coming out peering out of the sky and we have it is cold it is not chilly it is the best weather you can have today so those who are hoping to come out later on in the day you have no reason to worry we don't have rain we don't have cloudy skies it's clear it's beautiful yes then when we come back to our traffic flow like I said before we have free flowing traffic right here at Nakawa and the traffic officers have given us a go ahead to believe that there'll be no bumper to bumper traffic because they are doing the best that they can to make sure that traffic flows and that there is nothing like congestion right here so the cars flowing in right behind me are coming from Chireka Boyogerere all the way the eastern part of this country and this is the main point where they enter the city Kampala city center and then on the other side if you can see there we have cars coming from Chitintale that is Nakawa East area Mutungo Luzira as they enter Kampala they are also flowing in freely so if you have anything to do in town today it would be best that you move as fast as you can before the traffic congestion starts later on in the day I have been Dina Nalubega Kamengo on behalf of Urban TV back to you Lynn in studio we are going to come back to talk to you about what the people think about the elections that have been going on just yesterday Ugandans went to the polls to elect their youth representatives and then today we know that Chagulanyi has filed his election petition and the processes are underway so we are going to be talking to the Ugandans around us what they think about the developments in this country so in a bit we are going to be back to you you're welcome here is today's weather forecast from the weather center only here on Urban TV with Sempa Alex Kim the kind of weather we are experiencing is mainly because of the strong anticyclones to the north of our continent that are pushing the rain belt far from our region to the south.
Well, we do expect today to have sunny intervals across most parts of the country. That is today morning, but we do expect this also to continue well into the afternoon. And because of that, we do expect temperatures to range between 33 degrees Celsius. That will be in the northeastern to 26 degrees Celsius, and that will be across Kabale Highlands. And elsewhere across the globe, we are forecasting for Mombasa sunny intervals at a daytime high over 30 degrees Celsius. But for Pari as well as Tocho, we do expect some rainfall. Data wraps it up. Stay tuned to Urban TV. All right, that's the latest weather updates coming in. And of course, thank you very much, Dina Nalwega. She is in Nakawa with Semgenyi Siraji. And you've heard what is happening in Bukede. It is out on the newsstands at 1,000 Uganda shillings. And so is the New Vision at 2,000 Uganda shillings. Get yourselves a copy. Today's headline is very interesting. Why Chagulanyi wants court to cancel election? Five law firms filed the petition on his behalf, and we've also learned that the Alliance for National Transformation has joined in on this petition, and we shall see. I can't really wait to see how that plays out. Also, the wonderful, but before we can finish with the newspaper, let's quickly rush back to Nakawa and see what's up with Dina. What's the latest, Dina? A few people that we find around, and we want to discuss the election developments that are going on in the country. Oh, yes, Dina is supposed to speak to a couple of people on what they think of the just concluded elections and the ones that are still ongoing, and what they hope, you know, there are petitions going on, and what are their thoughts indeed on the elections. As we, let's hear from her. Tumanye byokulonda byagwadda. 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 Olimu mativu kubigenda maso. Nze ndi mativu kuba omusajja bagamba nti obukadde butaano n'emitwalo meka kinana mugumo oba n'obutundutundu. Nze ndi mativu kuba byagwadda era na buli kimu bakola gundi kina ki. Nze ndi mativu. Walonze omubaka wo owabavubuka. Omubaka wange owabavubuka namulonda dda. Wamulonda dda. Nze na mukyalo bamwita Odoi Jonathan. Uvawa. Nva gundi mbale. Oli we mbale. So gwoli mumativu. Gobadde toli mumativu. Jangu otukulire lwaki? Nze siri mumativu. Otiki obutali mumativu buvawa. Obutali mumativu. Era kinemeza okulonda byonna byonna. Ku bukulembeze bw'eggwanga gwe twasooka wali. Twalona ne bitubuzaabuza kale bino ebize. Zabitegeera bino ebizeeko. Naganye n'okulonda naye ngamba kasana nalonda omubaka wange wa paalamenti n'omukulembeze. Nalonda babiri. Nalonda omubaka. Nalonda Zaake ne Bobi Wine ne bikyankala naawe. Ne bulanga mbikyayidde ddala. Ne mbivaako. Kooti munaamala kuba mwaddukidde mu kooti. Embeera egenda kutambula etya. Suubira ki ekigenda okuva mu kooti? Wabula kyensuubira ekigenda okuva mu kooti. Sisuubira mazima na bwenkanya naye katugezeeko tulabe. Ekooti toziyinaamu bwesige. Wadde n'akamu. Bannange sigenda kulinnya mu butungulu bw'abantu. Taata wange manyi muli mukola naye twagala kumanya ebyokulonda ebiri mu ggwanga obirowoozaako ki? Tudde ku ssomero? Jangu sooka ombulire. Ebirala tubireka. Oyagala kudda ku ssomero? Osomerawo? Kololo. Kololo? Kololo? Kololo okola ki wano kati? Lwaki toli waka? Tebinkwata kwebyo. Oyina emyaka emeka? 17. 17 okimanya omwaka ogujja ogenda kuba olonda? Nogentuusa 18 oba 2 sigenda kulonda kati nonderaki. Kulonda ate ng'otuuse ogenda kutuusa emyaka egironda. Kyekitegeeza nti ebigenda mu maaso tobimanyi era tobirabirirako ddala. Gw'oyagala kimu kugenda wa ku ssomero. Kati gamba gavumenti kati oyogera ne gavumenti esaawa eno gigambe. Zigambe lwaki oyagala kudda ku ssomero era kikyebeekuyamba.
Nyagara tujye kusomero tunura mu kamera iyo bakulabe Nyagara tujye kusomero tumaze umwaka muramba umwaka gona muramba ngaturi waka sawa zompulira ngo bakugubara bude baguweho okugura amasomero itwe tugenda kufunira wa atawagenda kudayo bali bameka abatikati gwe tomanye tomanye bagenda kudayo gwe se sikuluma ne kati okola choze kola oze kola naba za devo okay kale banange katufunayo omuntu ombu katufunayo omuntu omu wano atanziruseko jangu tabagenda bachima tabagenda kusima aha tabame kai baka none togere wa maruli mese Uganda. Togera just kumtumia gwanga. Yes, enyawo togere Uganda. Go walonda. Enyawo nalonda. Walonda mukulembeze we gwanga. Enyawo. Osimanyi ntino chagulanyi yagenze mukote. Enyawo. Aha. Oba gote walonda chagulanyi walonda ni musebe. Era nalonda chagulanyi. Walonda chagulanyi. Enyawo. Musubira ko wangula omusango. Omusango subira ko wangula. Musubira ko wangula. Enyawo. Nayo yogeranga atalina subi. Asubi werire. Olinga yegumya obwe gumya munda muli. Ogamba katumalega gezako omusango tulino guwangula mu mateeka kubangera na olaba akalulu kalimu vulugu munji obutambi bwala bikabunji nga bannamaje bakuma abantu nga bamakingira muzeeyo gwoli ku mutimbagano internet jendi oli ku VPN jendi oyagala bakusibe Ngatero wachibansiba. Anti VPN basi tugobye. Tugera mazima. Amina. Kale. So, those have been the views, Lydia. Those have been the views of the people. But aside from the elections, as you saw, we talked to one youngster who believes that going back to school is the more pressing issue. So, he called upon the government to come out and speak about the issue of going back to school. That is the pressing need that the students have right now, aside all these things that are going on. So they need help, they need to be addressed, they need those issues to be worked on real quick. Remember, we know that we have 3 months for schools to open, but the government needs to come out and make a pronouncement on how and when and how things will work out, like we saw that yesterday. So aside from the political hype that we have in this country, I think education, as you have seen, education is bound to take priority or precedence over any other issue. This has been Dina Nalubega Kamengo on behalf of Urban. I have worked with my co-host, Siraje Semugenyi, Munasingo Omwana Omulimi. Yes. Eri nyanjadi yigatata. Ato gatako na kano katimuleko atemfu. From us to you. All right. Thank you very much, Dina. And Semugenyi Siraje. Very interesting interaction there. As we are going to delve into that conversation in just a bit, let's quickly take a look at the papers because we shall continue definitely that conversation on the electoral process and how and expectations of people. Now, I was telling you today's headline is why Chagulanyi wants court to cancel election. He's highlighted 25. Or is it 26, as says the Daily Monitor? Yeah, so you need to get yourself a copy of the New Vision. Also, debt repayment. Government earmarks 15.7 trillion shillings. And in a more worrying story, more FGM cases have been reported in Sebe. Remember, the government has been fighting FGM in this country, and it has actually become illegal, but we have more cases reported. Absolutely. And that's very worrying. I thought it was being weeded out. Well, we're also seeing that the education minister inspects Makere Chambogo student halls. Yesterday there was a cabinet meeting. I'm very curious how that went. Unusual rain for Uganda expected from February to April. Farmers, please be warned and know how to move forward. Youth polls peaceful, mad by bribery allegations. Yeah, interesting. Okay. This is very key. The Supreme Court justices that are going to handle the Chagulanyi case. We have 10 of them, but we know that not all of them go. Not all of them here, because we need a balance of sorts. Okay. Yeah. So if so and so votes for or against, does that
that mathematics that goes on. Meanwhile, we have a headline on page 10. It says, reject politics of fear. This is according to the police boss. You know that there have been a lot of some fear-mongering on social media with some people saying there's going to be chaos between the 3rd and 7th. So the police came out strongly to tell Ugandans to go ahead with business as usual. Their properties are not going to be burnt. They're not going to be attacked. So security is watching this case. You might want to read this in detail. Okay. Pass A-level is here. Mathematics, chemistry, biology. All that in today's new vision. And being a Tuesday, we have the oil, gas and infrastructure pullouts. Get your copy. Change of mindset needed for Uganda's development. You need to read that. And community news, we have several hundred stories. Man captures second crocodile in 6 years. Same man, same different crocodile. Interesting. Her vision is also here. We have seen FGM on the rise, Lydia. Yes. And it's something you need to read about. I don't like those stories of FGM. They're terrible. And terrible. See someone actually carrying a razor blade. Lydia, please. It's very disturbing. Gross to even very look disturbing. At. And in sport, we must deliver. Who is saying what? Get yourself a copy of the new vision. Seka, you have a second. Yeah, Daily Monitor is equally out. They're leading a story. Bobby Wine, Bobby's 26 grounds against Museveni. Mm. They have listed quite a number of them here. This story starts on pages 4 and 5. You can get yourself a copy at only 2,000 shillings and read on. Mm-hmm. We're also seeing that President names school opening date tomorrow. And then a nurse runs hospital loan, delivers 112 mothers safely. And about tenders, over 70 deals at Cairo Bank, Samaritan Pass, World Vision, mm-hmm. among others. And then we also seen that Anite mm-hmm. only draws ambulances after Kobo. Yes. loss. I thought it was. This is very interesting. Who was that? Ruth Nankabira. She also did the same. Jesus. She's going to get some of her property. And how DP lost its grip on Buganda region. Okay, those are the leading headlining stories of today. So get yourself a copy of the dailies and find out how and what is going on. Thank you very much. We're going to take a quick break. When we return, interesting details coming in. We're going to be, of course, seeing and hearing from Becky Cynthia Nachimela on what's happening in sport before we can have that conversation that you and I are waiting for. So do stick around. We'll be back in just a bit. Urban Today, brought to you by Metropolitan International University. We offer postgraduate diplomas, bachelor's degree, diploma, certificate programs, weekend, day and evening. Registrations in progress at our campuses. Urban.